Derick Radio, Mr. Nsubuga. Happy birthday to you. Kwagala nnyo era nkwagaliza bisima byerere mu nsi eno. Mukama akuwe essanyu, Mukama akuwe ky'osinga okwagala, Mukama akuwe emirembe, Mukama agaziye enfunayo, Mukama akwongera obuganzi eri abantu b'okolera. I couldn't miss to wish you a birthday because bintu bingi byonkoledde, obulamu bw'ensi eno bingi byonkoledde. Era sisobola butakwebaza munnange. Whether you had choices and you choose your path. Nenga bingi bye tuyisemu nze naawe bingi obimanyi. When I was in Dubai, nali simanyi kiddako. Nasimanyi nga sina mulimu, sina passporti. Nasimanyi kiddako. People used to see me on social media and they don't know what I'm passing through, but you were there for me. It was UK. You were there for me. Nali simanyi nti ndituukako wano wendi. Osanga singa sakusinkana, singa siri wendi. Obadde big step nene nnyo mu bulamu bwange. Yadde bingi bibaddewo. So akuwalana saakukyawa. Kwagala nnyo era nkwagaliza bisinga. Nkwagaliza mirembe yonna gy'oli. Kwagaliza mirembe yonna gy'oli. Kyonna kye wasalawo Mukama akuteeremu omukisa. Mukama akwongere essanyu. Mukama akwongere ssente. Mukama akugaziyiza amakubo go. Buli kintu kye weegomba okifune. Buli kintu kye weegomba okifune. Happy birthday. Nsubuga Derick, happy birthday.